Olutalo lweyongedde mu ggwanga erya Uganda wakati w'omukyala Speaker Anita Among kw'otadde ne opposition ey'omukulu Bobi Wine. Kino kyaddirira oluvannyuma ate olwaba opposition nga bakulembeddwamu omukulu mpuuga okwediima okuddamu okubeera mu ntuula za Paalamenti. Era omukyala ono mu bukambwe bw'ekitalo n'aggyayo amateeka amakakali olwo nga gateeka ku babaka bonna ab'ekibiina kya abeddiima okuba ng'ate mwattu babeera mu Paalamenti. Omukyala ono Speaker Anita Among yavuddeyo n'agamba nti omukulu mpuuga yakulira olukwe lw'ababaka bano obutadda mu Paalamenti naye ngenda kendeeza ku bakumi be abatambulira n'emmotoka ezitambulira mu convoy ye ate era tufuneyo lead of opposition gwe twerondamu wano mbana abaliwo asobole okuba ng'atambuza ensonga ezo bali nga bakya boycottinga era n'emizannyo egijja masao bagambye nti bano bonna aba boycotting ze tebalina beera ku listi y'abantu abagenda okubanga ba presiding over emizannyo egyo. Omukyala nga Anita Among akakasa nti bano bonna abali ebweru wa Paalamenti tebalina ku enjoyinga taxpayers money ate mwattu nga tebazikoleredde. Ndowooza owulira omukyala yeefugidde ddala Paalamenti agayise amaka ge naye ye omukulu mpuuga avuddeyo ku radio emu n'agamba nti omukyala oyo alina otegeera nti ensonga za runninga za ggwanga ataali mu Paalamenti ekifo ky'alimu essaawa yonna ajja kukivaamu naye wabula alina otandika okugoberera constitution ey'eggwanga erya Uganda aleme kulowooza nti okusanyusa bakama be kyekijja omufuula owakabi n'omufuula nti ye yali omu ku basipiika ab'amaanyi mu ggwanga erya Uganda. Mpuuga n'agamba nti bino privileges zino ez'emmotoka simanyi bakuumi ebyo yaliwo nga tebinajja n'agamba so ebyo tebirina makulu ate Anita Among talina mutiisatiisa olw'okubanga ezo privileges. N'agamba ffe kkoozi gye tuliko ey'okubanja abantu baffe 18 ababuzibwawo state oba gavumenti esingira ddala bino bi privileges bye batusibyeko bye balowooza nti bye tusinga okwagala. So bwe busungu n'obukambwe obukyali mu nsonga eyo naye nga tukyagyetooloola tujja kuba tukuwa updates endala ku nsonga eno. PROJOURN Media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.